gundi deriki wanomuna obatunulemu abantu banamale kama fruse balanzi baje kulangane baje kulangane bilango bine bya mauli bana bafirida abantu babo kugabe dekandeka oli ku final chano kama vindikaya jatutuse kuchitebe na deriki muve mu buno bu company bwe mu signing contract yo bwe chiyayi buli wiki ne mu signing contract teri company ina mageze iza kusayininza contract ya era we kusayining se kugamba supindi kwa kusayining na mukwata bajega na yefenga abantu abasomako ebintu bino tubimanye bulungi bwe wiche muno signing eno simanyi gundi wiki eja noletono wiki eri noletono mama ate uwane company ze mulanga nsiru bwe mumala okusayininga bwe bamala okubasayininga ne baleto omulala atono ye social media influencer ye brand ambassador wa olumwe baba tadewa bine ebintu bana Uganda mujje yo bwongo fena wano tukolana companies nzo mwana nze bwe baba bagala bajemba wo bwa brand ambassador. It is the final channel B in the North. Double Jotu Gamant, you know, to go verera in songs or Nanga with Vasitambo demo wiki. A weekend a wedded Nakola story, Nimbagamant, you know, to Kiro Mami, Calvin Kayanja, Kunsonga, Gabiri Satu, and Nezetuna Yongerako. A weekend a wedded, then about the story, Wadu Mwara, Kadama, Yakada, Uganda Wiki Sibiri, Muganziwe, Yamoserwa Sente. Tuline Calvin Kayanja mumonsa babuli jondo zonapo olwalero ntukide dala ku kitebe ekitegeeza nti ngenda kubeera nga mubatuusaako buli wiiki kasita ntuuse ku kitebe Calvin yes. Buuza ku balabira da final channel bagamba kya balabira da final channel bebala okubeerako bakwepikira bakwepikira batya babeera bambuuza bwenda ku president agamba ki hey, so, services zigamba ki tubeera eno nga tubaweereza nga tugezaako okulaba nti baganda bafe abali ebweru bwe bafunye obuzibu bakola ki bayambibwa n'okubajjukiza nti obuyambi bwaffe bubeera bwa bwereero mwesi waliwo abaferera mmanya gaffe ku intaneti bw'otateekawo ka disclaimer oli abeera eyo ng'agamba nti nakuweereza sente okunnyamba obuyambi bwaffe bwa bwereere baloya bafe tubasasula okulaba nti bagoberera emisango gyammwe gyonna ebweru ku bwereere era akabanga ke ndudde wano ndabye nga mu butuufu bulijjo bye mpulira mbyerabiddeko mbyerabiddeko era ne njagala okwebaza nti weebale nnyo ate era ndabyewona abantu abagenda tubayambako abo okuyita mu makubo amatuufu kubanga bannyinaffe babbibwa nnyo ne bagamba tetukkiririza mu kikukusa bantu muntu genda bweru ku visit visa so tubayambako bateeka makubo amatuufu ku mirimu egy'enjawulo so tetulina buzibu nakyo kati omuwala ow'ekireko oyo yabadde yakadda muganzi we n'amutta olwa ssente ze yasindika ozazimubanjiza nga tazirina ate era tuzze tulaba story zino zibeerawo abaana basindikira bakadde baabwe ssente ne bazirya ne basindikira abaami ne bazirya ne basindikira baganda baabwe ne bazirya kiki omuntu akoze atya kubanga kifuuse kizibu kitandise n'otwala obulamu kyannaku nnyo nina omuntu eyankubidde era ekireka nga amawulire ago gakagwawo ng'ayagala nnyingire mu nsonga ezo butereevu okulaba nti omukyalo oyo eddembe lye nga nkuba kyeyo defeebwako n'okubaawo obwenkanya nga n'omusajja tannetta naye amawulire agazza oluvannyuma nti omusajja yagudde mu mmotoka n'akola ki n'ava mu bulamu bw'ensi eno kireka banda geto amateeka oluusi bayinza okuba bagasalirawo alabika yategedde n'agaa yes kuba yategedde nti tujja kumukola ki tujja kumulondolera bamukwate bamusibe kyannaku nnyo nti omuntu agende bweru n'akola obusente bwe n'awona ebizibu by'abawalabu kuba bo balinga obanga akolera mu kamasu n'awona ebizibu by'abawalabubiri wakadde e uganda naye wiiks bbiri wakadde e uganda n'atuuka wano ate n'attibwa omuna uganda kino olwaleero muna uganda yenna n'attibwa bbaawe muna uganda kuba tukijjako okugamba nti ndi bawe naye atoli naye munnansi munne okitegedde kuba kibino bibadde bikolwa nnyo bawalabu n'ali azaamaanyi omwana sente ze n'amwefuulira babawadde obutwa n'ebirala naye omuna uganda yennyini n'ali akasenteko n'otuuka wano yandibadde akulumirirwa nti omuntu ono enkola gy'abadde akoleramu obugubi bw'abadde ayitamu obuteebaka ettulugunyizo ly'abawalabu n'effugabbi kaabiyiseemu akasente ke kano kankavaluinga akafunemu naye n'osalawo akasente okakozese ate wandimulekedde obulamu n'addayo n'ayiiya naye ate n'obulamu bwennyini obututte sinakindi naawe weggyeewo era yeesalidde omusango kuba kino kibadde kikolebwa bannayuganda bangi ffe betulabyeko nga tebajja na mu kamera
oli namala ko contract ye na gwira dalu ku kisalo ngolu kwaba data lese senteze agamba anti ono tali da Uganda ushitegera namuteka mao juju namuteka mu juju fetu bila byennyoze banku bile simu mwana ali ku kisawe Dubai nga ali mu transit avude Omani owe Saudi nga ba mu booking doba Ethiopia Airways na tuke Ethiopia na gweddalo ngoli yagenda kubajjja bonna abasemba wanaga anti oyo tali dawa no kati munsonga okuswala turisti agweddalo munsonga ngeyo Calvin Kayanja immigrants nayo bajjja bayizo solve munsonga ati tulina problem emu nti ebyawongo tebiconsidering kwa mateka nti kubi neba inana ku president gago oli wa president wabanku bache nayo baina president mama fina ati kati tulina nobuzibu nti fenga abamute tubikiririza amute tuyinza kulwana ntalo za yewe erebyo bigwa na katonda nti mwanyi nafe awo kabuyito musumba awo tuyita basumba ne tuchisanze nnyo nti baganda bafe bagudde daru nga batuse ku kisawo bangu bidaba aba ku kisawo entebe era wano mpulidde simu zo kubalimba aba wala kuva mu nnyonyi ngo mwana agwiri domwe daru ogendo okujuli anti nze Susani ngola ku Ethiopia Airlines ndi muna Uganda ngola ku fly Emirates ne wanu waliwo muna Uganda agudde daru ere motoka za fine ziduka ku kisawe ne zimu pikinga na agenda mpaka lwetufuna familia ye osegede ne tugenda okubinonyereza ennyo gwe yawereze center akola bukubirire okuswala tristone agwe daru osegede bulungi abamu bafira yo bana yuganda bafire ebweru nga tetubinonyereza ako nnyo ne muwa muntu amazeko contract yakoze bulungi ne lwokuba ali wano ogusajja ogwo ogukyala gwe yaweereza sente ze sente gwazi kwata ne guziwasamu mukazi sente gwazi kwata ne guzikolamu byagwo ne gutandika kuyiyo muntu ono obutanswaza kuba abamu baba ba famire omukyalo oluusi omuzaddemu n'abaana n'agenda ku kyeyo sente zo ziridde olw'obutaswala mbaana bano kuba temugenda kudda mukwatagana gwomanyi omuntu okubona abonera emyaka ebiri sinakindi omuwala wuyo yabadde yakola emyaka esatu essuubi lyonna liri mu musajja naye nga se musajja gwaziweereze sente yaziza mu bibi kati awo wenzijira bwe babatwala abaana bano babatwala ku training kuba kati ebyuma nga washing machine tebabimanyi tebagenda okukozesa eri waliwo ko abajja aba finance abayinza okuyamba abaana bano nti mubutuufu oba ogenda gulawo ka account wano nkulabye ngogamba genda okole passport data ndabye nga keya gyowadde wano abantu basic keya etandikibwako omuntu ng'agenda olinyenyonyi mbadde neebuuza nnyo abaana baveeyo kibaale talinjangako nakampala naye agenda Dubai naye kyendabye wano nga mulina keya ne guidance gye mbawa waliwo engeri yonna financial institutions yeziyinza okuyingira mu mbeera eno kubakati ekizibu weekiri kisobingidwa kitya kuba abaweereza sente bakadde baabwe ne bazirya ne baweereza mikwano gyabwe ne bazirya ne baweereza baganda baabwe ne bazirya kati batandise kuba tulina problem emu nti sente zino baganda bafeze bakola zidivide inze famire zaabwe no zibaawudde abaana baawukanye ate ng'omwana agenda okuva wano ngakkiriza nti Uganda eganye aha naye de ngakkiriza nti Uganda eganye eriyo abatakkiriza nti sente z'ekyeyo zimenya okitegeera bulungi kati abantu bano bakoze sente era bino bwe ntula n'abakulu mbibagamba nti abantu bano bakoze sente naye abantu abagende ebweru bambi ava wano nga takolangako balina green ku banking systems omuntu ava wano n'agende ebweru nga talinyangako mu banka abamu bamanyi n'okumanya nti sente bwe zigendayo banka ezibba okitegeera bulungi bava na wano nga takwatangako kakadde ushigere duseri bamwada akakadde kamu kitubu yes twachogera ko nyo ne tulaba nga ba chandi ba devil safe nga abantu bano baina accounts mawanga je bagendo kukolera naye atacha bulabe nyo kubanga naba warabu tetubesiga atokulwanagana naba warabu abali ewala tulwanagana ko nagana Uganda ke tuli nago kokulawo bano wenebuliza immigrant care service ngeyo totwala abantu bweru nayo bayambo bawa amakuba amatufu mwe bayita amakuba amatufu nokubayambo nokubayamba nga baze nga bafuni ekizibu kisobokera ddala okwongerako kuba banka wabo gulawo waliwo international banks nga mutufu tetukugamba nti banki yegenda kubeere Saudi naye ngo mulina listi nti ono yagenda ali ku kyeyo sente ze bazisuubira buli mwezi okujja bwe ziti waziweereza omuntu wewa
alina okuzibankinga banki eyo newereza confirmation receipt na chi fa bantu bona bayitide mikono jaffe tetukiriza na muntu genda bweru ngataina account tuchisanze na nyo muganda wange ndi waliwo abantu abasindika omuntu ono ebweru ngebirowozo byabwe kubakolerera omusajja nasindika girlfriend ebweru we bali wano akavubuka we gali agajuza mabala nga ye aina bawala aba basatu ebweru Mbukwa kwa na kwa gama ni mkutate musende gende uweru tamukiriza kugula wa kaunti wabula zinsindi kire. Amuteka musende na agenda. Aha. Ya mkolele. Ya mkolele. Baba jamu biale unaga katinasindi kaba wala beba tane uweru. Na manyabuli mweza bantu bando bali gurini tebamba njicha koze sa sente teba ina wa debiloto tebamba inti sente ziba angingi kwa tebamba inti sente teba jitele sa muntu sente chikemo. Oru bone basalanga sende bazimuweleza buweleza sente zibulubazi bamuweleza yenga azikoze sabibiye katwe twategera nti echo nacho mwe chiri tedi muntu yenagwe tukiriza na ku advising agenda bwero ngataina account mu banka ya wanu atina na magezi ne tugabawa nti bwobo weleza sente zino abantu abazi ku banking labachuse chuse kubanga manje mwina account season mwesize baganda bamwe baba bantu bonno ku banking ga sente zino ku account season chitufu na iyo genda ku down ngane papula zaba kuwereza anti ba banking oli agenda ku nasa buli lwowereza akwereza disi zisa karonji lero owereza nero banking ire mdwa jange jino chinda na kuwereza papula kuna yo mu family omulala go gamba genda banking ogenda okutu at least nge miezi 10 at least omukaga wuguli omukaga gukola chi weguli weguli kubanga sente zetu ina kuziisa mu bantu jukira nyo na gamba ne nkolo muwala bujaga manti sente zonzi wayalinze direct ku account teina makuru Banji beba fezen tuzi wayalinza direct kwa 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 sitole wa HTCP ya teka tukandi kako mamubanga au sende tezili Uganda tezili mwalabu jisi gadewa katyo mwalabu bajikoze sanye yengkola eyo gama ni mkusindiki desende nenzi wayalinga direct kwa account kubachi soboka nsobo loku sinzila wendi ni mkutela sende kwa account nena haba wala punabutu wabasanga siba sasuzi katibu ateke ranto in access kwa account ito inza kuba Uganda yebu limweza kuferebi message Nti kuweleza sende ziri kwa account omwana yadda wano nzamu yamba na kono okudde bweru nge miyaka ebiri jonna taina wadde nogumu gwali nako nenga jasigala Saudi Arabia oshitegera so mumbere kana awe wakati wasobola kuyaga masende zo wazi sigaliza na wase sigaliza oshitegede so na sigala utagenda kudde kuvunana mu Arabu taina chakola ali Uganda kati no sigala okoleki so chama kulu nyo era chama gezi sento ziwereza omuntu aziku banking na eba chuse na eba chuse chuse kubaga tuina kula na bantu so akwana mitima bibi fena yes. Oli wa abantu bie kolero e oli ajja kutera yencha yes echo kubiri bwoba ofuna notification mu banka because bank eri entitled okuwereza message tibata deko sente olwalero banka zina mobile system internet system ndio sobola okumontalinga account yo online bino banka tukubana nyo abana bebweru ate baku kechintu cha online zese yes. Simanyi TikTok akaga bayo abana bebweru bakuguka mu TikTok tebasobola kukuguka account yange nji monitoringa ntya online mushitegera bulungi so bino tubiba advising obudde bwe mumbala mu TikTok nonya account bank eno eina mobile system eina app nsobola kumonitoringa anti account yangi ne mindset bazitadde ko bazijeko zino zeziriko chikenda kubayamba nyo kukola woboli traditional we waita we banga lya amazing esatu ze kino chikoze sanyo woboli debo osindise miezi jonge esatu omuntu mukako mugambe katigenda mu banka bank statement ya 10 binga 2 bwa aji ku printing ira agambe ku run date yeno wateka ya satu ku date yeno wateka ya na ku uno wateka yo kakadde omanyi anigwe na wasede na atateka yo mubulamba abantu era tubetaga kuba togenda ku succeed nganga to ina bantu of course ninjagala abantu bakozese projects tumamamawo tumata ate problem neri bweti ebisere bisinga abana banono bavane ku bantu ba family yabo ne badda ku bayaye ba online tejeze senyo olinge ya muku ba tv presenter waliwo mu ba socialite olinga te bali descende za abana bitoke bye bigwa ushikede oli na alekerera na abantu abatufu ba manyi nasalawo ogenda ku bantu ba WhatsApp ntibagula ttaka ngane je bali mugulide ttaka tayiza kubera iyo tulino musango gwe tulimu wano omwana baba ba milioni 10 nsambu
Na yoli ya kuatanga sentezo, nga etakaligula wabu, mkoma ansimbi, neba agulila veri busoga. Kati, yes, nebu haba gamba ntidiriyo mkoma ansimbi, liya gendo bela yovere yote. Mkosi neriyo mkoma ansimbi, rivalesi. Rivalesi. Wakugamba ntipoloti ya milioni ya abidi, mkoma ansimbi, sovolo jikusulika kumusamu. Oli ya gula mochifoche mofebali inga. Ushikede, so njaga lokoze saa abantu bu, bakole de projects. Boba kuzimba, batukirize chiloto, chokumo sobolo chimontaringa. Danyo kutere so muntu sende. Na kulida kongo wala wala, togenda gweru kukola ate kuzimbi na mama wo nyomba. Awote mba makulu. One, chisi nzira oliotia. Ushikede la bulonji. Ne, cha makulu nyoku soko kwe kulakula nyango muntu. No soka we fumba fumba. Ushikede. One contract, miyake vidi ya isaku. Katipake. Kwa kukona sende kuzimba nyumbe kwenye kika. Miyake vidi ya ugenda kula chi. Ushikede bulonji. Miyake vidi ya bato inacho choba wako zengo muntu. Chirungi no soka we tera omuti. Mwona jake mmele. No wako na abalala. Ngevyo vyo na. Biyori mwuru wale rubi kozechi. Biwedeo. Ichi yumba techikuwe siku za nyo. Deromu wala bosokoro kubango olivurungi. Muna nge ncha nowera bubi. Ushitegera. Na yese ntezi no, mbade mbasaba, muziteke kwa accounts. Ate muteke unabazi monitoringa. Mbubato zitade kwa account, tutelesa mundu mugugu kwa sente. Sente chikema, ogenda kufira kwerere. Sente, funabantu boba gulire, taka bakuzimbire, ngabuli unakuba kubiro imivana inti. Tu iye o tripu yo mosenyo, no manya no kaichuletinga. At least nebubana baba kubie, badja kuba anja uro, siku ulia sente zo. Yeah. Danyo kuwa to mundu okumuteresa sente. Aba mubateresa sente, nga no kuba manya temuba manyi. Goina bifana nyibya internet abamu ne musirikira neyo ne muti anokuzwa bana agabati andi banzi bangananzi byesimu manyi so sente zo leka zikole project bobato ina account bobato ina account ziteke ku mobile money yo kubye simu za muziri naze mu chatting na ko sente ze omanye nde miyake ebiri boteka kuno na kuno jja kudawa tushitegeed so mwe walokwere telebikeme byo kubasa abantu bagenda kubaloga baba mwe nenga akulogalwa kuba wa musindikiro busente ya wasa mukazi mulala tayagalo de wano mutata aganyo jja kufidida munnyonyi bwerere sente za mwe zibereza mugaso sente manya abantu atabe walwana nabo bandi kutegera ko ne mukwatagana ne bikosi na abantu abapebe musanze ku internet ne baba kuze birozo byabwe ugendo kulango busente bo wagendo kolerera tamaina nakuje wagendera mu bona buliridwa so sente muzi banking ku accounts obateka ku mobile money ebintu byo kuteresa abantu sente mu bive ku kubanga wali wa na Uganda ngane wozi tereka to yagalala bewo lwacho muwesiga nyo ngoli wabwero